tuli ku byansi byansi dala bino bya byansi byenyine ebyensi byewunyisa tuli ku byansi reloaded buli lunaku olwomukaaga byansi abeera guse nga bulijjo Waswa Emmanuel ku lya Ugandan Lifestyle anoonyonsanga ku Facebook Emmanuel Waswa nituba nga tuliziganya so nziguse n'ebyansi okuba nga tukutuusaako ensonga ziriba tukwasaganyiza mu society zaffe ebigenda maaso obulamu bw'abantu buba buzibu tebitera kubeera bwangu abantu basanga challenges nyingi nnyo nga bwebiri nti byansi abambaga byansi byakufa byakuleka ate abambaga ne batekawo enjogera yaffe eri mugimanje tirobeera nti tugiryako makola naye munnange ebyansi bizibu abantu balina ebizibu n'okusinga kyolowoozo gano obeera ono gaasaide ekyaggulo naye ngoli akirya buli kimu akifuna wabula ng'ekimusumbuwa bulamu bwansi as usual tujja kwongera okusasula byansi twongere okumanya n'obulamu bw'abantu ngeje butambula nfe tubeerangawo okuba nga tereza society okay nga bulijjo mbagambe nti luba lunaku lwa mukaaga sawa zibeera bbiri byansi reloaded abagguse mbeera ne Edgar Wycliffe salinga bulijjo ne ttiimu enene ennyo ekutuusaako embeera eno okuba nga tukutereereza obulamu bulina okuba nga butambula then olwokusatu tuba tukulaga gye byaggwera ku lwomukaaga mba nkutuusaako gye byatandikira then olwomukaaga olwokusatu ne nkulaga gye byaggwera bwetyo babitambula naye nga sinabagenda nnyo wala Rose Construction ye kampani eyakugiridde okubanga ekuyamba okukubira plan zino eza 3D plan bagikuba ne balikutera kameeza ennyumba ngo ogirebere kameeza woti at the same time tukwa renovation w'abayumba ennyumba ne bayinoneka kucyenkana ki abanafa ba Rose Constructions obakubira essimu n'obagaba n'ennyumba yange eri mbizibu ne bagikolera n'okugizimba okugijja wansi ku affordable price oteeka mwaka senteko wano njogera ku value addition sente zo wezigenze oba oziraba oba agula ensawo za semiti 10 ze ziba zigenda okukola omulimu gwo obe ngoli mativu ekika ky'ennyumba we nakiwagala banafa ba Rose Construction ku 0788 84 975. Okay, kanzo kembuze ku bano bane mwebale nnyo okuba nga mugoberera byansi mufubye nnyo okuba nga mutusapooti nze wechuli mu Kenya oli otya azura birungi nkulamusizza Laze Bint Kalim oli otya Yonez S oli otya Ruth Nakibuuka Caroline Testimony Sarah Bira oli otya then Florence Mugerwa Efrance Semakula Pretty Princess Lilian Atuhaire Sakone Rita Nasere Composers sijja kwerabira nabukera Lilian ne David Musitwa mwebale nnyo okubanga mugoberera byansi tugenda kwa tugobera ensonga nga weziri nja kwanzi kutusako masawo kanzo kenfune complainant wange omukyalo najja tubulire kiki ddala ekimusumbuwa na lwaki asazeewo okujja ku byansi wano tube nga tumuyamba mu kizibu kye kale tuli ku Ugandan Lifestyle mwebale nnyo okubanga mutugoberera nze Waswa Emmanuel tuli mu byansi of course ya byansi nabagamba tubeera ku mulamwa gw'okubanga tutereeza mbeera z'abantu babeera mu society yaffe nga be nabagambyeko ku ntandikwa tuzze okusisinkagana omukyalo ono atubuulire ku bigenda maaso ku bulamu bwe nakyo ekimusumbuwa nkwaniriza nnyabo kale ssebo amannya go gwani oyogerako ne mukyala Carlos Senkubuge mukyala Carlos Senkubuge ngaolabika bulungi nze wentyo okay kakati nako ezo nasemba okwogerako naawe nongamba nti toli bulungi n'ebikusumbuwa nandyagadde okumanya kiki ekikusumbuwa ensonga mpanvu naddala ensonga z'amaka omwami wange oyo twali tweyagala nga tulina laavu naye tyali mukwano gwaffe kale naye ye tamwagala mukwano gwange sinaba kutuuka waawo oli mukyala mufumo nga bwongambye yes sir ensonga ezikusumbwa za mwami ensonga z'amaka nandyagadde okumanya gwe n'omwami wo mwakamala emyaka emeka twakamala emyaka esatu mwinamu omwana mbufumbo tuba tukirowoozaako kiki ekyaganye empeka omira nyingi oba ye atasobola hali nkyamwetegereza tukomye otyangamba nti gwe n'omwami wo temwina mwana si ekyo lwaki mudooza hali nkyamwetegereza kiki ky'onomala mulambye na omuntu onosoma embeera ze na buli kimu kyonna nga tunapa kukakubyakuzaala bukya obeera naye tomanya nga mbeera zentuufu nedda omuntu oyinza omulanga naye nga tomumanyi nnyo kiryawo so olina omusoma n'omutegeera mwami akola mirimu ki makanika okay makanika okay kakati nja kumanya kiki ekiganye mbufumbo ddala buzibu ki obuliwo obuzibu obuliwo omwami wange takyanfaako
Kaza kufako, biya tandika diyo kubanga takufako. Simanyi oba inabala babala, simanyi ye tachamfako nga ye, tachampabude. Okuwa hudote gizaji? Na wabimanyi, umutina kuwa hudote, ni mba kumwena, ni mwenye mirwa, ni mgeda ku out, ni ye tachach kolejo. Jalinga abu kuwa? Chaluwa mkusoka ni katibia guwao. Love ya, jali ndo yusele vyo, mkwano kukula yukumani ukadio. Love ya ntufu, ino kuwela mpaka, nga mgeda out mpaka, nga mwenye mirwa mpaka. Kati, una omuntu wange yandia kadi okumanya. Buzibu chi, buta andi kideru dawa. Mwela wakamolo bangaji. Yotani kadi ukula antembele zichuzi. Mieze bili ejise. Abadenga kumawo budenga bugenze. Awogo kawogo kewaka omugamba chinua damu chidi kwa gamba simtegera. Oba ina stress zebi nsimbi nga zimusumba wungolo za vidala. Chensimbi sisubila nga checho. Kati, wano kubiansi. Wadu ya galangu ya mbentia. Lakua mtu watu nangu kumuburida. Bikolo bero nga achebi sembie yu. Nadala ongambi yuko chidi chokuwa nga daleti. Osangu sembini mjimu kuwa ataze mwenchiru uoziza. Te wachila chukusiwa. Za chisingo kunu matakiza waka wagenyi. Wole uta wagenyi wa mikwano jota watu wa langechi. Chua mgaso. Takiza wagenyi ngachi. Wagenyi nga baganda bo. Bafamile yo. Nga mikwano jange. Kati ngo mtu wenu kuwa kuna ni mikwano jo. Yeta bakili lizamu. Kati wabachi lari waka. Awala wange chitagasa chukwe kwegamba. Wate agala bantunga goli mumu wa iris. Si nsonga na enzi nyandia gada agale benja gala. Kati olo kuba afumira omusajja olo zaamu fumira ne chikachonda. Echa si chentegeza na Njagala agale abantu bange bitukola ki. Bameka bo ina abatero okujja we waka. Abo bagobaganya. Nina mukwano gwange nnyonyo tulinga ba Luganda. Mukwano gwange Tasha. Okay. Ajenye na nchaya ko for a while na agenda naye onamlabange ekitagasa. Bau. Araba nyo Tasha nge ekitagasa. Yes. Oba. Anyway, chinga chichela kuzeke shitagasa. Mfunda mekaza atira zeno, gandwa niko kutia. Anyway, lumu nalisirio wanawe nchadeko. Niko nizia mkono mga yanchadeko atine na ngamba mbu. Tia mguida nene chintunechimu, wade kasoda, wade kajuice, wade wakuma wade nene sulukumi. Anyway, chanyiga chambisa uwe. Zendoza omuntu wabazo chala nga ze chari lagwe. Ato mwami, bubi ya tovu najizibu hapo. Nanti ya mtu yenaina nga ina maka oino kuandiza buli mugenya abaze. Ngeka waita maka. Kati echa ocho mami okubanga takiriza bantu kuchala kuja waka. Chikoseza chitane mikwano jiwa chikoseza chitane abingana. Nanti kati ya mbanga abe ya udeko hatenga tuli ba mkwano. Okay. Mzumani luza ya nga ine chitoza chigama ati ngedi wa sawa mfumbiru wanga ye. Ofumbo butufu wona mwino kuwa mune mikwano mwino kuwa mune wa famile ofumbo butufu So omchala mwulide aina complain eri bawe omchala mfumbo na yeta chate gerambeira mwami jalimu kwa kusalo natukiria nukubiansi tulabike ntuzula chiche chiganye luwache mfumbo wali obulungi luwache wono nise what's wrong. Ngena kuba ntandika okukola survey yange n'okumanya what went wrong okulaika nti tutereza obulambu omukyalono. Okay, tuli ku Ugandan Lifestyle. Mwebale nnyo okubanga mutugoberera nze Waso Emmanuel okubanga tukutuusaako Byansi. Yes, Byansi yembeera mwe tugeza okubanga tutunoonyereza n'okumanya obulambu abantu ngeje butambulamu sometimes n'okusolvinga ebizibu byabwe. Eno saati mwe tubeera nabagamba obulambu tubeera mbu addala. Atebuli koko busa yadde. Abirimiro kiza tobula mbadala. Omulimo ogwankwasibwa omukyala Karo Senkobuge ogwo kubanga yafuna mu buzibu nebba. Myaka esajja bamaze mbufumo gali bichatambula bulungi. Karo nga simu mativu n'ebigenda maso. Yangamba emu manyi nyambako obeko kunonyereza konkolero nnyonyore ombulire kiki kyamukye kiri ku bawange. Ayinda benge jotereza mu embeera. Mchala Karo, nkwaniriza nate. Nangu kusanga sebo. Ula mbugambachi. Ula mbulunji, mpozo uvu. Ndi. Atuwa sembo okula bagana. Ebangeli ise koko. Numbuli ya kustuwesho ni yomu ami.
embera lwaki tetambula bulungi nejja nikugeza okuba nkunoonyerezaako okumanya ki ekigenda maaso bintu bingi binazuula ebiri wakati wo n'omwami wo era ebasumbiye kansobola olumwetegefu obimanya yes tugeza okuba nga tugendera kutereza so si kwonoona maka era bingi okugamba tebijja kusanyusa naye nkusuubira oluvannyuma nti tujja kukakana tuwokunzikiriziganya yes mwana okubyansi tugeza okutereza mbeera so si kugisajjula okakanya bulungi ka tugende maaso oluvannyuma lwokubanga wankwasa omulimu noŋŋamba ngezeko okumanya embeera egenda maaso ku mwami wo ku laputoopu kuno kwe kuli buli kimu kye nageza okubanga nkolako save n'okumanya waaba agenda obukyamu nawa awava ensobi tulifenna kakati mu maka gammwe mwe mubeera omulundi gwe nasooka ddala okutuukamu n'okwetegereza embeera erimu obeerawo wekka gwe n'omwami wo yes mwami Joshua yes wakati mutera kufuna obagenyi temutera okusinza ku mbeera gye nalaba naye olina mukwano gwo gwe nategeerako erya Tasha yes yali banga ye best friend wo ye mukwano gwange asinga kati waliwo olunaku Tasha atera nnyo okujja ewuwo nebunyumya emboozi ekikyala wo olunaku Tasha lwe yajja ewaka ne mugeza okuba nga mwogeraganya ku bulamu bwammwe bw'atuuka mu mboozi gye mwanyumya nakootinga ebigambo nga bisatu yajja akubuuza omwami waali olunaku olwasookera ddala bw'atuukawo n'omugamba yagenze kukola n'akugamba nti gwe omukazi omulungi wenna lwaki okkirizibwanga okubeera mu mbeera egyogebwanga bw'etyo mwana gwe how are you I'm fine mwana gwe ng'owuze ng'onyiridde ennaku zino bambi bwetyo mwana gwe bakutaddemu ssente ennaku zino ani azo ddayiwo nyeteeka muzenako abasajja naawe tongamba nabakoowa toyogera mwana gwe wabakoowa sooka onyumize nabakoowa abasajja ojjukira yes n'agezaho okulaga nti omulembe guno abakyala tebakyayisibwa mu maaso era yakulaga nti you have to react eri omusajja wo nga alina kyakoze ekiganye kituufu nnyo kulaba oli mu bufumbo abula bannaaki ng'obufumbo sikusobola ate lwaki nze saagala ti sebintu by'okumpa kola kino neddaba nsiraba buzibu tabulaba mu obuzibu wadde niwe mpaawo ali atya yali mulungi ali awo bwatyo mulungi kasuyatanyingabanenoobufumbo nga bumanyisi bwangu nenga gyali naye nkyawunya mwanagwe ebiseera biri nali sikusuubira abasajja awa otuuka n'okula mulinange noteera asikiwa kwanze bingi bye bakola byesobola bakola nga bikisoka ombuulire kati omusajja ka kalira yamazibwa okunaaba tulangako kamaniro kamaani n'okola ebimusanyusa byonna wekanga gwalumudde kati nze sekoya mwali munyumya ku nsonga za bufumbo okusiza kuba endaba wano n'akugamba nti ye simwetegefu kufumbira olwa nsonga simwetegefu kubonaabona oli mutuufu era bwe yakutunulira kulabanga nga gafala agamba oli fala obeeta mu bufumbo ne wakutuma amazzi olwetegerezawo bulungi emboozi omaaso okunyumya nakoowa niwe okulya kati sente egwe olindaki omusajja talina kufuga simanyi n'owaako abikola eri abalala nedda wanjawulo tabadde mubi naye ennaku zino ndaba akyuseekyuse mu bayafunye akalala kakwana ebbali kiregeza omulimu gwankwasa nagutandikirawo okukola kituufu ng'omanya yafunye tewesikanamu bafunawebat yafunye akyuse si kyekyo nze mulaba ennaku zino nze yansobedde akomawo leeta ewaka akomawo budde bugenze ayombayombayombayombaeyomwanawe byebyo ng'owedde aba atandise olwo owedde olaba yatandise okwenda basajja basiru kati mwana gwenkole nti ate okola otya wakugamba nga otwalireyo amazzi mugambe getwalireyo oyagala okufuga mwana gwe nedda oli muwala muto okyalina ebyokola bingi okyalaba bangi talina kufuga bwatyo naawe kati nze ngongamba twalireyo amazzi nedda mukwano oba olimba kite
tegeza nange musa jono tandiko mweisizako nga wende warawo kumango olaba akamanyiro kasuse warawo mwana wa mama oludeo oludeo sekulimba okay. Mm, choino kola, bama ni ilanyo. Chitegede. Muzanya nga na yo wakuzanya. Chitegede. Chitegede. Mwe bari mkwana. Give me five. Yeah. Ocho. Mukasada uke njini njini, mwalimu wakanyumbe kumani chisele mboza mweza chichala. Mwami ndioso anako mao. Kulika yo sebo. Na yo sebo. Wande get the sente meka lero? Ngasi na tu. Aha, oino okutula sebo. Tomanyi obinjo. Atende bulijjo gwanda. Na tula butuzi. Kai nina nja kulaga. Ngo chuse mchala. Chiche chuse. Chuse mchiche chiche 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 chuse zamu. Ito lawe chuse mu. Mbera yone chuse. Echa. Sikutegera chiche. Hey, we're gonna have to baby. We're gonna have to yes, sir. Mwami Joseph wa bulungi. Kituufu. Era ng'ofuka mira ne weisanga omukyali yatuuzibwa. Kituufu. Naye nnaku olwo nga mmaze okwogera n'omukyalo oyo Tasha. Tasha yadda katebe wali kubbali kano kuulaba. Ni yebaka. Nene bakajiye bakamoyo sa you know sajitegera bulungi atola bene chanze nje tamanyi wa kutula tamanyi wa kutula bilijonyaniza bulungi nawe no sumbwanye patandiki dene ne mulyango no ngamba omanyi nti ne bakaje bayite yo kuodola nga asodde mu ene baka sino anyway simanchi ekigendo ne yali yebase wentani kida zinatulile mbele yo nifuna mwe chokusoma katono wabula ebirozo nasoka ne soka tubiwe wakugwe omami bwatuka bwamwambalira kitofu no muvumirira olukulekera obusente obutini nebirala limitofu jukira gwala kwamba komolo kubogolira omusajjo ono mukwano gwotasha ngamaze okuyombagana omulaze ngembera utajagala ngabula bebiri hawo Eh, gotasha. Ofukamiza bichebyo. Eh, to chichi. Ona ya sana ofukamirira. Se musango. Vao mambo kuma vivi. Bichi ofukamirira. Bada na sele zampa. Eh, de famiye mema kumiza ngom ofukamirira pochi. Eh, vao ono. Tendi mko. Sajja byamutabula nakubuza mukyala. Nga si bw'otyo bw'obadde lwaki weyisa bw'oti kakati mbeera kyene tuse waka wano nga ondaga nti okyuse nnyo mbeera ki weegala kumanya mbeera ki njagamanya kizibu ki oyinza okunyinyonyolako nsawo nga sinaba kumanya nnyo kigenda maaso nze wabula mwe emboozi mwalimu akamala okunyumya nga mukwano gwa gamenti okkiriza kujoganga omwami olwatuuka bebimu ku bibutu watuukirako tutandika muvumaavuma n'okumulangira obunaku n'obwavu namulangira otyo naye ojjukira nti mukwano gwo ye Tasha ng'amaze okugamba ebigambo nga n'omusajja omaze omuwalabula yafukamira n'abuza bbaawo kituufu ekyo ate n'amala n'akulaganga ky'okoze bwe kiri ekibi naye nga yakamala okuga tojogebwanga kituufu Ogezira. Nasimukwanuko. Bwaba simu. Bwambu zakaba kiba kibi. Kaina kufukamirira. Kwa toina toina. Kaina kuwa washitiwa. Katimbera chizo umuteka. Katimbera chi. Kwa wata itali na mbera. Bagama. Meto nyumeza genda. Choga metuale vili jende ke wakawante jimana. Chechecho. Nga wali ya balikane kumisa tu. Come, Miss Sadio, visit me. Don't happen. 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 Don't happen.
kati nawe genda kera ku machoge ndonde kere sente wa chechi oboloza changu nyo no nyimizo obusente sente bantu abalekera zidola go ngaba busente sente mitwale ebijeje nda badola watu balaba nduza kotazo kungobelira obulunji kufuna na yesebo oza wandike de sente mekeze zigenda okumala ino genda munjala oziraba Mwe karo bana, kwa msaadi ya soko. Karo wichi. Ya katu. Mwe kechi. He? Nga mkuleka kuchisewu. Ha? Wako mia wano tena choyese denechimu. Afasadi ya watekila wati ya wana babebi wapizi sprashi, soda, nevita. Ne gulese kati. Kicholese sewu. Kicholese. Karo ngamba wani kakani. Kakani wichi. Kakana. Bichi wogele lako gwetasha. Bino nawo no kwekengera kati. Kwegamba abavu bafa. Yo mavu akufa. Wemba sina kyendese kitegeze nja sola funa. Ne dance chenga gale kya bona kojenga wetse mwete de baby. Oliwo lwa bintu. Ne domsa je nna tegeya ino kwetsa mchala we chayagala. Simanyi wafumbirwa bintu. Chicho mbuzi zecho? Wafumbi wa bintu wano. Chidemu. Wano wajia kufumbi wa bintu. Sinze. Si ulide sebu. Wajia wano kufumbi wa bintu. Sinze akomiyo. Aha. Ofunyina ufumbi wa mbuzi zecho. Kumitua yeviji wande kedi. Kumitua yeviji sisete. Sente chezo. Nga wali ya basura lumonde. Lumonde uze uvi yawe. Wali ya basura kwa mbuzi. Neto nyumiza wizi uvya balala. Ye ndaba jena kuja walito inao. Wanzija waseo. Saa kuja mukayumba kalia ketaka kalia kagwa. Mkwano narindi bulunji. Mukayumba ketaka. Akajaji kikali kafu. Olimumaka mkutade mmaka. Watani sokunzi mbirako. Amaka chechi. Wamu walie nyumba uliti. Zangalaba amata. Karo karo. Chesuse. Chesuse. Mwenye usika nawe. Nenda mkwano. Kano makara gange. E nyumba enetuza chikachiramba. Joza nyira mja kufurumia mbito mula. Hey, ofurumia ngani sebo? Nze ya jizimba, ha? Nze na nyima kwa. Hei, chile konela vivente ndi wampeo mama. Baku wana, abe wa mwembuto soboka. Oja jifuruma unonde daka kwa mnyino. Sija, nabe sija. Oja jifuruma. Sija jifuruma. Mama, bozi ngempe onye vila kwa mchila. E chuchina kamba. Mujikachi ramba, tewala vanga yoko nyumba witi. Mama, jamu kewa. Kutade maka, ofumbe, omanyira. Kumanyide katata. Oinzo okunere gafu wotio. Nisawe kwele. Mukazi noni mirira mumaso wotio. Chitofu. Nzakula vidira. Chitofu witi nawe. Ono bao, mwe kutiti. Zena wuntami, katia chala kule sene wano ye. Mungambele. Ndaze jesu njogela chenda wako, mwe kuchitiri, wano msajia wako. Olaba munono. Tombuli. Alaika inamu. Tombuli, tombuli. Si watu wabadi. Tombuli. Si maiva kunyokeza mindi. Eh. Wabadichi. Wajilesa sewa. Kankwete gilisa. Awe njini, embele ya mwesajio, kero kufuru, gweno mwami mwata niko kutabuka. Ye. Niyebe natu tupu dengani tegelezo obutambibuno. Okutabuka kono omwami kwava kumbozi. Mukwano go tasha. Goita mukwano go gwanyumi za mbeera ze zawaka. Na nani kukuwa bia. Ze mkulabu ukwange. Nena wakaro kumisa jomole za mochi. Ola, chivade tu maji. Oyo kende kumisa jomole inyo. Ah, tu wali ina awe. Bana nineda chivade. Sadya mteka mla ini. Nani chinsu seko. So ni wana chinsu seko. Nini chokole chencho. Mm-hmm. Na ye, akarono nyo mwente gerize mbele no, che wakula, nganzo msa achagala. Kubanga utaniso kuwa ba. Seriously? Nse nakula wangu utaniso kuwa ba. Guwa wogu langolozo, kende kumagezi mkwano gu, atali mfumbo, umkampa sa.
ye nakwana ngo kubulya bino kula mufumbo wa bawo ngabona damu kumwa amazi nye bilaka yaya mpabya ze kunze bina kila era nga sina ogenda kubiddako maso. That was the day obulamule wana ngo kuchankana no mwami wo kiriza gana ali mutofu okuvola wali wabadde ekidamu kuterera tewali up to date embere eyongedde okwono neke bitu byagana okuterera. Yes. Okay, kale, awo chali kubyansi nange waso Emmanuel angeza ko nyo kubanga nnyonyoro omuchalo no embera yambulira nti omukwano gwale wakati we nebbayo mwami Joshua gogwao nangamba nti walobudde okumanya kiki ekyagaana ku step ya fesose mulabe embera eriwo nti yali muchala wa mpisa ne embozi gyebenezi byagenda banyumye ezekikyala kunyumizaako munne mukwano gwe gwaloza nti amubulira ku bizibu bye nala niko kubanga amuwabya. Nchali wa Emmanuel ate katongereko ku nsonga zinatuka ku kongera kumanya. Amchala Karo. Wanyisewo. Waliwo lunaku lwotali waka. Mwami Joshua ono yali wali. Ngotambudde mbine mugenda obakubako bimukola. Sama yachi balogenze kola. Nali nyenye. Ngotuna ko wa forum. Nogenda ke web. Yes sir. Tasha yajja. Tasha bajje waka yasanga omwami Joshua bawo batandika okwogeraganya yamwaniriza balinga okwogeraganya wabula emboozi Tasha gyeyatandikirako etandikira ku gwe zoka mbuuza kino kikazi kyo kikola ki kiri luddawa ebanange ogamba otya kino kikazi kyo kiri bannange oliko omukazi ko mwami Joshua nti agenze ekawo Tasha gyava kuvumira agamba wafune salambwa eki yakuyita salambwa ekikazi kyo wakira Echi ngukugabo wetegereza wano bo yayingira ngo omugenyi singa yayingira nga taina nkolagano na nabao yandize nabuza tashaliwa ne yewombe kanadde wali nenye otegeze bulungi nyao bwatuuka batuukira mu mbozi anaki jukira bulungi yakugama nti omusajja mbogolero omuyise muki amaaso ojukira wano nga yavumirira nti yewunya
omufumba date nagano fukamira yagano fukamira wabale ya fukamira senonga nzibu nene nakojendaga ah linda ko chichi ngo papa wenno ogenda laba wofanana eh eba nawo ulamu nagamba ulamu kuyunja ulamu watomera watomera choda soka kulagula ntono ogenda mundagu ero ino tomera eba nago ngambi ogenda olaga Come on. What is the car? Nigel Douglas. No Rachel. On the Kiranga Taina Jaraga. Wangan's in the devil. Then it is a young boy. Come on, Gangu. Okay, now one boy. The one boy. I can't whistle. What should I be to our age? Kati, I don't know what I did. The candle. Don't Najidaba. Wetegeze bulungi nnyo ogatemu kone mabego lunako woku mwami olo akoma ono tavuka ngatashi akamalo kutama ebigambo nna yeseno nganze mukwano mukwano nga simi yangu bebo kuona mwana mukwano gwo simufumbo che kisoka nevilizo zilaba zilinga za bayayo Eraka wala kukayai na ndira kugayo kwa kapana neka afuka kwano kande banmaye simai nakumanya kati nze ne unya endabika yo Nembeera zo nembiri zolina okuba connectinga no mwolo wabira asingone. Oshegede. Nice mainga kaya yewe kati. Ah kati mumbozi je banyumya wano. Besi bula bulungi nnyo ndozo balaba. Bwama roko esi bule mbozi je banyuma era gedanti waluwe nkolagana eyenja ulom. Irange byali bigenda okuddako masa nga sibyangu. Yade nakatono. Bicha ali byenji mwe wakala kokatono nnyo. Omwami bwe yagenda ono tasha yamugamaze kansigale wano nindani karaje oshitegede bwe watuuka ewaka ng'omwami yagenze emboozi eri giwangambyeko eyokuba nga tawa bamikwano gyo byakulya na biki wetandikira wano omwala yakugamba nti bawo nga bwali omuzibu nga batena kyamulekedde bwamulesewo obulesi ojjukira wawo Hello? Manai Karoli wa? Eh, mande mdi wane uo, msaze uo mami na ya agenzi. Ulinde muko, oja. Yee, yeah, kari na ya angu wako. Kari. Kati. Bwema loku vao. Ngomwana mazo kugamba ayo akulaze embeera ntanachi yafunye wanyiga nnyo. Chukulo lode wale mazo funo mutima omubi elibao. Kashobadde oli wano mkwano. Nze dakuli kayo. Bashi twanko bidde. Na na simu yange banange. Tuna denge na kukubya ne zikira munayi. Tozo jira. Mazo banga. Na zedda mazo sando zange mnishtumi. Asanzo wano bao. E mwana mama likomsaje. Echi. Nange. Yado kunyega ntobo onoli akachi. Tolimba ko mwana gwo. Yade chikumi kitambula na afuma mwana nice na mbozi naye. Rawe nakugamba. Kwali msajja muoleleza gogo ngoweza msajja tena kuzivu. Sagamba waneno. Ah ah mwana gwo cha. Nakugamba we msajja nzana nze mpanga na muta. Oli ndaje. Sokoleke. Hina che. Oli ndaje. Nze nabukwa okusajja banna. Olinda chi. Gunnume. Anayezeka. Nkubulire mwana wa mama. Va mu bintu bya nnumya nnumya. Tambula kenda. Funa emirembe tyo mwana mto nze nakampa. Wani wa mutufu. Oli mwana mto. Takumanyira tuka obanna. Oli mutufu nze nkirabye leero. Kadde okunyega nti oba onoolya kati natambula n'afuluma. Oliko omusajja. Na kugamba wano nga gomoleza kati nzikiriza mama omulabi nzikiriza kaina mlamwa mulabi funa funa bulungi olaba zafuna mutumo ngeri bawo nkubulire kamulinda de agenda kungu akola lero eya bulidali wero mwana gwe why nzera nayo sanze ngenda naye latage nakusanga kubera mnaye bade ngenda
Bye bye. Over what? Kale naye kangenemba nonye.
Rawe, when can I come here? Can you? Tunalaba, Niana, Zoom.